Jukanya kubuyimbo wasolo kubate buchikuba mpola mpola. Onako njagado kubate nga kureta kubasajja abasodo kubate baleta comedy oba mukuyimba. Omukulu ono nwezo kuwa mmotegera bulungi nyo. Musei yenze sotano musei. Eh, nachimwero mama usunye nebele ateno mukuba mito joli itejenge dete jiba umela. Ngamba tugende nkulinyire kujeri emanga. Nachimwero kuchenda byoketya bidde. Bamuyita Muzeyi Kalali oyinza okuba obadde omumanyi ng'ogamba nti oba okoma ku mwanya ku komedi gw'asobodde okubateegazanya kati nnyonyosa okujjukire bu komedi bw'asobodde okubateegazanyako okugambe nti omusajja ono aludde mu kintu kino oyinza okugamba nti okuyimba yakugwa mu bugi olw'okugamba nti school fees zaabula sooka otuula owulire tebategeje ngoja ku bugenyi n'obakula enjuki Gasi sitegeeranga. Mani shoes. Mani gasi. Babi yoyo mami wange bulijjo gwe mbagamba. Oyo ye bawo. Ye daddy. Mami. Anji toka aba. Mani shoes toka aba. Toka aba toleka kuwola toka aba. Kenogena toka bya haji. Ono mwala wogobo kwato twale butabika bakiti. Tusanyusha okubalaba. Kali tata. Mani shoes. Koma wamu mwagulina guli side eri. Katonda. Bana katonda nga munene. Bana tusanyuse kati mbuza tata. Nga nsonga kyebalese mu lujja muno. Kuzaalibwa mpaka muno. Nga abakuzaala bonna bakugwako. Nga gye bali tata. Okuzaalibwa okw'engeri ki? Wasomola wa muno tata. Ugwe. Mani shuri. Ebirungi byayo nanju yo jangola bege nziryo kubyewo. Ye mukuru oyo gwetugera kubatega togera naye. Gwetugera kubatega kubule kati de kumbera yo nawe solo kubatega tabula. Muzeyi Kalali mwali pola pola. Acha kwasagaje chintu cha music ne comedy mukadongo kamu. Asobodo kubatega ya mutundi ya dalamu mbera yo nawe solo kubatega tabula. Vamos my production. Asobodo kubatega kubira yo de mutrust production yo mukuru hajjola ba. Asobodo kubatega chikuba. Amanyaga matufu bamuyita Kizza Ssebbanja Siraje. Oboyizo muyita omulongo Kizza Siraje. Yazalibwa nga 13 mwezi gwo musanvu lukumu endankaga mukaga. Loza jibange emyaka kati atambuza atanu mwesatu omukulu yazalibwa omwa mchala go baita Aida Nakabugo omchalo yafa mama we yafa luku mwenda chenda musanvu atenga tata we bamita Haji Ali Sebuguze musajjo yo mukulu musubuzi wante jali mchibuga Kampala erango omukulu go baita Muzeyi Kalali ono yazalibwa nabana 19 okuva mbachala benjawulo ngate mamago baita Nakabugo yabazala abana bali basatu okuli omugenzi Abdalla Wamala oyafa waliwo omukyalago baita Nuru Yati Nakagwa waliwo Ssebbanja Siraje ye Muzeyi Kalali omukulu ono yasomera ko masomero okuli Najjana Nkumbi SDA yasobola okubatega asomera paka P2 nasomera ko Eseguku CU Primary School nasomera ko Kololo High School omukulu ono era ulira omukulu ono yomuku basajja boyinzo gamba akadde kano abakuba ebikonde ne wobo omukuttemu akadde kano soko ulire emboze omukulu ono Muzeyi Kalali ebintu byokusoma asobola okubatenga bitambuza Kololo High asobola okubatenga asomera paka senior 2 olwembeera nti obya school fees byali bizibuzibu atenga ne Muzeyi yaita yagala kubatenga musasulira atenga mama we embeera nayo yali etambudde bwetyo kati awuko jawe yasobola okubatenga emuyambako nasobola okubatenga atandika okusoma nasobola okubate yeyongera kusoma libaita Nkumba School of Commerce nasobola okuba atenga yasoma emberanga yasobola okubatenga etambula awonno ne yasobola okubatenga amuyambako omukulu oyo kujawe naye nava mbula mbwense eno kati omukulu waliwo kojawe abasaidi ze bugenge mawogola abamutegeera omukulu wa Lawrence mu kibyo omukulu oyo yasobola okubatenga ja yatukya tata w'omukulu ono gwe bayita Muzeyi Kalali oba tata gwe bayita Haji Ali Sebuguze asobola okubatenga ayamba omwana ono wabula tata we yasobola okubatenga kiriza n'agaana n'agamba nti omwana wange nganze sasoma abeerewo
kale katembera ngo yatambule byo kusomanga tebyali byangu nyo yasobola kwata yayambiwa ko mugo amukorego bayita Abdallah Lule. Abdallah Lule ono yali mukubi wabikonde nga sangwa side ze zanawo yasobola kwata yamuwe ekirowozo nasobola kwata nga mugabatani ko kwata nga bagenda mbikonde awonno yeyunga ku jibaita Kampala Boxing Club obudogo yali sangwa ali na kivubo bata niko kwata bakube bikonde embera yo nane yasobola kwata nge tambula ngabwaze nga akula akula yalabanga ebikonde yetagisa bingi nyo atenge bikonde biyingiza katini kwe kusala wo mpola mpola ngayagala kubate nga vambi konde uli akantu kano omukulu no muzeyi kalali muzeyi kalali omulembo gwe asobola kubate nga igira ke bikonde obuddo obo omukulu gwe bayita President Idi Amin Dada yali President obuddo obo era yakyala ku Kampala Boxing Club na kivubo ngawo manyi nti Amin emyaka egyo yali alambula masomero agenjawulo ngawo gama nti kololo wali abana nga bakuba ebikonde kirabu ezenjawulo ezaali zikuba ebikonde ng'omukulu ono Idi Amin agendayo na nagezaako mpola mpola abakyalira nalaba akasente kewe kagenda kati awo nno yagenda ko Kampala Boxing Club na kivubo we yasanga omukulu gwe bayita Muzeyi Kalali bali bazze nga bazze ku traininga omukulu wa mini najja yatuka straight najja straight nayingira mu ringi nabuza yagamba kagambo yagamba hello my brothers who can challenge Idi Amin Dada buli omu natya Idi Amin Dada nga ze mu ringi nga zaba lenzi bonna abali bajita kuspia aspiring bali ba traininga mpola mpola Amin nabajita nabagamba oluwa yinzo okunenganga bonna ne batya Idi Amin kwe kuvayo najja nga abuuza ku bavubuka bonna abali ba traininga kugukira ku mukulu gwa Muzeyi Kalali. Muzeyi Kalali agamba yawuliranga ensemo gwako omusajja munene nga maso mamyufu ebintu byonna ebisobera nengo mukulu Amin yarabanga ati dembera yona gwasoro kubatenge etambula Amin Dada yagala nyaba zajja bano abasoro kubate bakube ebikonde ngabo ulire mbozi yona ebikonde yasoro kubatenga abinyuka nenga tachate dabira kwe kubatenga meeting omukulu ili Idi Amin Dada kwe kutali ko kuba atenga ayingira omuziki mpola mpola omukulu oyo gwe bayita Muzeyi Kalali oyizo kuba de tomumanyi ngogamba nti comedy yamuyingira atya ebikonde byali biganye nga akasente katini tini kwa sobola okuba atenga gatta gatta mpola mpola nasobola okuba ngekitwa kiwanika doze mbozi tebankade tosubanga tanante masaka.